olwaleero nga tusinziira mu eby'omu mirembe 3:9-15 omutwe gwaffe gugamba nti abaana ba Dawudi abatuufu be baani era okusoma kwaffe kuva mu by'omu mirembe ekisooka 3:9 okutuuka ku 15 era kitabo ekyomukaaga kitandika n'olunyiriri lw'omu kitabo eky'omu mirembe era nga tulaba olunyiriri olw'abaana ba Dawudi oba abazzukulu ba Dawudi era ennyiriri zitandikira ku kabaka Dawudi eyazaalibwa mu 14 nga Yesu Kristo tannabaawo okutuukira ddala ku bazzukulu be era ababeerawo mu myaka 40 nga Yesu Kristo tannabaawo era amakulu g'ekitundu kino ekitundu Isirayiri we yawandikira ebyafaayo era ennyiriri zonna ez'olwaleero zonna kwe zikwata Isirayiri yaye eyogera ku bantu abaava mu buwambe okuva mu Babiloni era bonna nga baagwa kubanga ebintu byali bizibu nnyo gye baali era baava okuva mu buwambe era nga bamanyi bazeewaka era nti ebintu bijja kuba birungi naye si bwe kyali amaka gaabwe gaali gasaanyiziddwawo niziyeekaalo nga zisaanyiziddwawo era nga abalabe baabwe bali mu ttaka lyabwe era nga abalabe baabwe baali b'amaanyi nnyo okubasinga era Isirayiri yali abagamba nti mulabe tuli baana ba Dawudi tuli bazzukulu ba Dawudi so mu kuyita mu kusoma okwo olwaleero tugenda kulaba lwaki abazzukulu ba Dawudi ab'olunyiriri lwa Dawudi baamakulu nnyo era tujja kulaba olunyiriri luno lwogera kwani kubanga abantu batono nnyo ab'olunyiriri luno lwe twogerako era tujja kulaba abantu abo abaamakulu ennyo era engeri gye batusomesaamu mu kusoma kuno era okusookera ddala katulabe amakulu ag'abazzukulu ba Dawudi abazzukulu ba Dawudi lwaki bakulu ensonga lwaki bakulu nti ensonga kubanga Mukama Katonda yabawa endagaano eya Dawudi era eyitibwa endagaano eya Dawudi era ekyo tukiraba nga kiwandiikiddwa mu Samwiri ekyokubiri essuula y'omusanvu olunyiriri lw'12-17 era katusomeyo tulabe lugamba nti ennaku zo bwe ziriba nga zituukiridde naawe nga weebakidde wamu ne bajjajjaabo ndissaawo omu ku baana bo okuba kabaka era ndinyweza obwakabaka bwe kino kisuubizo kya Katonda nti abazzukulu ba Dawudi bajja kubeera bazzukulu ba njawulo era obwakabaka bwabwe nga bujja kutuukirizibwa era woweeyongerayo okusoma mpaka ku lunyiriri lw'17 endagaano ya Dawudi esuubiza ebintu 5 eby'enjawulo era kambi bayitiremu nti abazzukulu ba Dawudi bajja kuzimba yeekaalo nti Mukama Katonda yawa Dawudi endagaano eno kubanga Dawudi yalina okuyaayaana mu mutima gwe okwagala okuzimbira Mukama Katonda yeekaalo era Mukama Katonda bwe yawulira ekyo yali musanyufu nnyo nti kubanga Dawudi yalina ekirowoozo ekyo ekyokubanga ayagala okumuzimbira yeekaalo era Mukama Katonda n'agamba nti Dawudi yali mujaasi era yayiwa omusaayi mungi era n'engalo zo era Mukama Katonda n'amugamba nti olw'okubanga wayiwa omusaayi mungi n'engalo zo tojja kusobola kunzimbira yeekaalo naye abazzukulu bo bajja kusobola okunzimbira era kyali kisuubizo ekyo era ekyokubiri Mukama Katonda yasuubiza nti aliyimirizaawo obwakabaka bwa Dawudi emirembe n'emirembe nti obwakabaka bwa Dawudi bujja kubeerawo emirembe n'emirembe okuyita mu bazzukulu be era kino ono tasobola kubeera Solomoni kubanga Solomoni yafa yali muntu mwana wa muntu ngaffe era olw'okubanga bwali obwakabaka obw'emirembe bino kisonga ku muntu w'amaanyi okusinga Solomoni ekyokusatu Mukama Katonda yasuubiza nti Mukama Katonda alibeera omwana we era naye alibeera omwana wa Katonda era nga kino kyogera ku bazzukulu ba Dawudi nti omwana wa Dawudi alibeera omwana wa Katonda ekyo kye kyali ekisuubizo.
Ekyokuna nti okwagala n'ekisa kya Mukama Katonda tekiriva ku bazzukulu ba Dawudi. Ekyo ekisuubizo kirungi nnyo. Tiwabeera oli muzzukulu wa Dawudi, okwagala kwa Mukama Katonda n'ekisa kye tekuli kuvaako. Era n'ekisembayo, Katonda yasuubiza nti ennyumba ya Dawudi eribeerawo emirembe. Emirembe gyonna. Nti abazzukulu ba Dawudi bajja kubeerawo emirembe gyonna. Kino ki? Bano kyogera ku bazzukulu ki aba Dawudi? Tekyogera ku bazzukulu ab'omubiri. Wabula kyogera ku Yesu Kristo. Yesu Kristo ye mwana wa Dawudi eyasuubizibwa. Yesu Kristo yajja okuzimba yeekaalu entuufu era obwakabaka bwe obulibeerawo emirembe gyonna n'ennyumba ye okubeerawo emirembe gyonna. Era Yesu Kristo yayitibwa omwana wa Katonda. Mu nsonga eyo, Yesu Kristo ye muzzukulu omutuufu oba omwana omutuufu wa Dawudi. Naye nga kyogera okuyitawo ne ku Yesu Kristo, ne kyogera ku bantu abakkiriza mu Yesu Kristo, oyo nga ye ggwe nange. Kubanga ki mu bitabo kiwandikibwa nti abo abaliikiriza Yesu Kristo balifuuka abaana ba Katonda. Era abazzukulu abaana ba Dawudi baana ba Katonda. Era abo abakkiriza mu Yesu Kristo be baana ba Dawudi abatuufu. Era katuddeyo tutunulire olunyiriri luno nti baani aboogerwako mu lunyiriri luno. Bwe tutunulira olunyiriri luno, lutandika ne Dawudi era ne luwandiika abaana be bonna, ne lulaga abaana be bonna. Bayibuli era ne azaalayo abalala 13 ng'ali mu Yerusaalemi. Luwandiika abaana be bonna era ne luddayo eri Solomoni. Era lutugamba nti endagaano ya Dawudi eyitira mu Solomoni. Era okuva ku Solomoni ne kuddako abaamusikira bonna. Ne lugenda eri Kosaya. Kosaya ye w'enjawulo wano kubanga Kosaya ayogerwako kubanga lulaga omwana omu yekka, naye we lutuuka ku Kosaya olunyiriri ne lulaga abaana be bonna abana. Era kino kitugamba nti Kosaya yali wa njawulo. Sijja kuwandiika baana be kubanga abaana si ba mugaso wano. Ow'omugaso wano ye muzzukulu we Yekonaya. Yekonaya ayogerwako kubanga waliwo eky'enjawulo ku ye kubanga yali musibe. Amannya amalala gonna gawandiikibwa, naye twogera ku Yekonaya kubanga olunyiriri lumwogerako nti wanjawulo nnyo. Era okuva ku Yekonaya ne luwandiika ku baana be omusanvu, batabani ba omusanvu. Era wano ne lwogera ku baana be omusanvu bonna, era n'asembayo mu lunyiriri luno, ne lwogera ne ku Zerubbaberi eyali omwana wa Yekonaya. Nayo esira lujja kuyita ku baana abasatu, ku Zerubbaberi, Yekonaya ne Yozaya, aboogerwako mu lunyiriri luno. Lwaki abantu bano banjawulo nnyo era ba mugaso nnyo? Lwaki banjawulo okuva ku bannaabwe? Katulabe kuba katubamenyemenyemu omu ku omu, asookera ddala nga Yozaya. Lwaki wanjawulo? Kubanga olunyiriri luno lutugamba nti ye muzzukulu omukulu omutuufu owa Dawudi. Era bassekabaka ekyokubiri 2:2 olunyiriri olwokubiri lutugamba, katusomeyo tulabe nti n'akola ebyali mu maaso ga Mukama ebirungi n'atambulira mu kkubo lyonna erya Dawudi jajjaawe, n'atakyamira ku mukono ogwa ddyo newaakubadde ku gwa kkono. Yesaya ye yali kabaka eyali asembayo omulungi mu bwakabaka bwa Yuda. Era yaleeta enkyusakyusa mu ddiini nga tebannaba kuwambibwa. Era Yesaya enkula ye yali ya njawulo kubanga yali musajja wa muvumu. Era olwa Yesaya ekitabo eky'amateeka kyababulako. Babuza ekitabo kya Bayibuli.
bakabaka bonna basekabaka bonna baalina Bayibuli zaabwe, baalina Bayibuli zaabwe era baalina ebitabo eby'omuwendo mu yeekaalu zaabwe, naye baabibuuza era tewali n'omu yafaayo kubinoonya. Era yeyo gwe gw'omutendera gwe baaliko nga Yesaya tannabaawo. Kitegeeza nti tewali n'omu yali asoma Bayibuli, baali tebamanyi nakumanya nti baagibuuza nti yababulako. Era mu nnaku za Yesaya baddamu ne bazuula Bayibuli nga bagezaako kuddaabiriza yeekaalu. Baddamu ne baamaliriza nga baddaabiriza yeekaalu. Era nsuubira tewali n'omu yagenda mu kkanisa kubanga yali eggaliddwawo era n'emenyebwawo ng'erina okuddaabiriza. Ng'era nga tewali n'omu yatwala buvunaanyizibwa kujja nti asobole okugirongoosa mpaka Yesaya we yajjira. Era nga bagirongoosa we batyo ne baddamu ne bazuula ekitabo kya Mukama Katonda Bayibuli, era ne bakireeta eri kabaka era ne bakisoma eri Yesaya mu maaso ga Yesaya. Era Yesaya yayanukula atya mu byo mu mirembe ekyokubiri 318 mpaka 19 tusomeyo tulabe. Lugamba nti awo Safani omuwandiisi n'abuulira kabaka nti Kirukiya kabona ampadde ekitabo. Safani n'akisomera kabaka. Awo olwatuuka kabaka we yawulira ebigambo eby'omu kitabo ky'amateeka n'ayuza ebyambalo bye. Ayuza ebyambalo bye. Akabonera akukalaga nti oba weenenyezza era nga weefumiitiriza ne weekuba mu mutima. Era yaga nti Safani yeewombeka maaso ga Mukama era n'ayuza engoye ze. Hosaya yeewombeka maaso ga Mukama n'ayuza engoye ze kubanga yali yeewombeka mu maaso ga Mukama Katonda oluvannyuma lw'okuwulira ebigambo ebyo bya Mukama Katonda. Yeewombeka mu maaso ga Mukama Katonda n'asalawo okutuuka ku ssa ery'okuyuza engoye ze. Olunyiriri lw'21 nalwo tujja kulusomako tululabe tulutunuulire nga bwe lugamba nti mugende mubuuze Mukama ku lwange ne ku lwabo abaasigalawo mu Isirayiri ne mu Yuda kubikwata ku bigambo eby'ekitabo kino ekizuuliddwa, kubanga obusungu bwa Mukama obufuukiddwa ku ffe bungi, kubanga bajjajjaffe tebaakwatanga kigambo kya Mukama okukolanga byonna bwe biri ebyawandiikibwa mu kitabo kino. Hosaya yali amanyi nti obusungu bwa Katonda busembedde era bujja, era n'agamba nti tulina okwewombeeka ne twetonda ne twenenya netwenenyanga eggwanga kubanga tugenda ggwa. Era kino kibeerawo kubanga bataata baffe tebaakuuma kigambo kya Katonda. Kano kabonero kalala akaabo ku abaana ba Dawudi, abazzukulu ba Dawudi, nti ebintu ebiwe bibaawo baba bamanyi lwaki kibeddewo, ekibiwe kibaawo, ekintu ekibiwe kibaawo baba bamanyi lwaki, ensonga lwaki. Era ago ge makulu ag'okwenenya. Bw'otenenya ojja kubeerawo nga weewuunaganya lwaki kino kibeerawo, n'otandika okunenya abantu abalala era n'obeerako ng'onoonya ekyokuddamu era ng'ojja kumala obudde bwo ng'oli ku ekyo. Naye Yesaya yali amanyi ensonga lwaki ebyo byali bibeerawo, n'agamba nti olw'okubanga bataata baffe bakitaffe tebaajemera ekigambo kya Mukama Katonda ne bava ku nkola ye. Era omusonga eyo yali amanyi kiki ekikyamu era n'agezaako okukitereeza. Yensonga lwaki yeewombeeka era n'akunga ensi yonna okujja eri Mukama Katonda okusobola okwenenya era bonna n'abakuumira mu kigambo kya Katonda. Era nga wadde Bayibuli teyogera nti Yesaya yeenenya ku lw'abantu be, era obudde ne kwekyo Yesaya obulamu bwe bwanjawulo kubanga ye yali kabaka eyasembayo
nga Babiloni tenaba kuwamba, Mukama Katonda yamukozesa okutegeka abantu be okwetegekera obuwambe. Era bwe tulaba Matayo emu olunyiriri lw'ekkumi n'omu egamba nti Yozaya yafuuka taata wa Yekoneya ne baganda be mu kaseera ak'okuddizibwayo e Babiloni. Era mu kusooka yagambye nti Yozaya si taata wa Yekoneya wabula muzzukulu we. Era Yekoneya teyalina baganda be bonna. Era olunyiriri luno kiki kye lwogerako? Kyogera mu ngeri ey'omwoyo. Lutugamba nti ettutumu lya Yozaya lyateekateeka abantu ba Isirayiri okugenda mu buwambe. Era yakunga abantu okugoberera ekigambo kya Katonda. Yabuulira ekigambo kya Katonda eri abantu nti bwe bagenda mu buwambe bajja kusobola okukuuma okukkiriza. Era nga bali mu buwambe nga wadde yeekaalu yali esaanyiziddwawo, yasobola okubawa ekitabo ky'amateeka, ekitabo kya Katonda, Bayibuli. Era baali balina okutwala ekigambo kya Katonda nabo kugenda mu buwambe. Era kye kyabasobozesa okukuuma okukkiriza kwabwe. Era omuntu eyakunga bino byonna okusobola okubaawo yali Yozaya. Era wano kiwandikibwa nti Yozaya yalinga taata ow'omwoyo eri Yekoneya, kubanga yakunga abantu n'abagumya ne basobola okuwona obuwambe. Era abantu abakwatibwako kwaliko nga nabbi Danieri ne nabbi Ezekiyeri ne kabaka Yekoneya. Abantu bano bonna bakwatibwako olw'obulamu bwa Yozaya, era y'ensonga lwaki bakuma okukkiriza kwabwe. Nolwekyo Yozaya yalinga taata waabwe ow'omwoyo. Era ne Pawulo yayogera ekintu kye kimu mu Bakolinso ekisooka nnya 15 n'agamba nti kasomeyo tulabe nti kuba newaakubadde nga mulina abayigiriza mitwalo mu Kristo naye temulina bakitammwe bangi, kubanga nze nafuuka kitammwe mu Kristo Yesu olw'enjiri. Nti abagamba ano nti ninga taata wa ow'omwoyo kubanga mbabuulira ekigambo, mbabuulira enjiri. N'olw'ensonga eyo Yozaya yalina embeera eyo mu ye ey'okukunga abantu okukuuma okukkiriza kwabwe. N'olw'ensonga eyo Mukama Katonda yamuteekateekera kaseera ako ng'okubonaabona tekunnaba kubaawo. Era Mukama Katonda agenda tukolera kyekimu, tusomye ffenna nti okubonaabona kujja kujjawo mu nkomerera awo. Naye ng'ekiseera ekyo tekinnatuuka, Mukama Katonda agenda teekateeka abantu be mu kuyita mu kusomesa ekigambo kya Katonda mu maanyi, era mukakibwa, era basobole okwetegekera okuyita mu kiseera ekyo. Era nzikiriza nti ekkanisa yaffe efuna okutendekebwa okwo mu kaseera kano, kubanga okubonaabona kujja, ennaku ezisembayo zijja. N'olw'ensonga eyo tulina okubeera abeetegefu ekiseera ekyo bwe kijja tubeere nga twekitegese. Ekyokubiri, omuntu ow'okubiri ayogerwako ye Yekoneya. Yekoneya yali muzzukulu wa Yozaya, era teyali kabaka mulungi, yali kabaka mubi. Naye waliwo ekintu kimu kye yakola mu butuufu nti yateeka mu nkola oba yassaamu ekitiibwa ekigambo kya Yeremiya. Era yagenda mu buwambe, y'ensonga lwaki yayitibwa omusibe. Yadde nga yali kabaka naye yali alina okutwalibwa mu buwanganguse. Era nga bali mu buwambe mu buwanganguse mu mwaka ogwa 37 mu buwanganguse, Yekoneya kabaka yateebwa okuva mu kkomera. Era kabaka wa Babiloni n'amwogereza bulungi, era n'engule ye eri waggulu w'engule y'abakabaka bonna yali naye mu Babiloni. Nti yatuula naye n'amuyisa n'alya naye nga kabaka. Teeberezaamu okubeera Omuyudaaya ng'oli mu buwaŋŋanguse mu kaseera ako, era n'olaba kabaka wo ng'atudde ne kabaka w'Ababbabirooni. Kyo kijja kuwa essuubi olowooze nti kabaka waffe
yateredwa okuva mu komera no obo oliawo nafe tujja kutega olunaku olumu ero lya subi yekonaya lye yaleta eri abantu be era kino lwaki kyabaawo eri yekonaya kitebe kisuubirwa nti yekonaya yetonda ng'ali mu komera era ekitabo ekyokutaano ekyebyafaayo ebyokunnulibwa yetusomesa nti yekonaya yetonda ng'ali mu komera ensonga lwaki Mukama Katonda yamutta okuva mu komera. Dawudi ekyafaayo ekisingira ddala kigamba nti yali muntu eyali eyeetonda era yensonga lwaki Katonda yamusanyukira nnyo. Okwetonda okwenenya kikulu nnyo mu kkubo ery'okufuuka omwana wa Katonda kubanga ekibi kitwawula Mukama Katonda naye okwenenya kujjawo ekibi ekyo era ne tusobola okubeera wamu ne Katonda. Omuntu owookusatu ayogerwako bamuyita Zerubbaberi era Zerubbaberi erinnya lino nga litegeeza nti okuzaalibwa mu Babiloni. Zerubbaberi yali omukulembeze w'abantu abaakomawo e Babiloni era amakulu g'erinnya eryo makulu kubanga yazaalibwa mu Babiloni era kino kitusomesa ki okujja kwa Yesu Kristu nti ajja kuzaalibwa mu nsi eno ajja kubeera ngaffe ng'alina ekifaananyi ekyebweru eky'omuntu omwonoonyi nga wadde teyalina kibi kyonna nga wadde talina kibi kyonna era mu Isaaya 5:3 olunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri katusomeyo tulabe mugamba nti kyendiva mugabira omugabo wamu n'ab'ekitiibwa era aligabana omunyago wamu n'ab'amaanyi kubanga yafuuka obulamu bwe okutuusa ku kufa n'abalibwa wamu n'abasobya naye yeetikka ekibi ky'abangi era yawoolereza abasobya era bwe tulaba mu Ezera 1:3 buli ali mummwe ku bantu be bonna Katonda abeere naye era ayambuke e Yerusaalemi ekiri mu Yuda azimbe ennyumba ya Mukama Katonda wa Isirayiri ni Katonda ali mu Yerusaalemi. Amakulu gaali ga kuzimba nnyumba ya Mukama Katonda yeekaalu ya Mukama Katonda nti obuvunaanyizibwa bwali bwa kuzimba Mukama Katonda era bwe buvunaanyizibwa bwa Zerubbaberi nti olw'okubanga Dawudi yalina okuyaayaana era okwagala okuzimba ennyumba ya Mukama Katonda y'ensonga lwaki Zerubbaberi yatwala obuvunaanyizibwa obwo era mu lunyiriri olw'okutaano n'egamba nti awo abakulu b'ennyumba mu bika ekya Yuda n'ekya Benjamini ne bakabona n'abaleevi bonna Katonda be yakubiriza omwoyo gwabwe okwambuka okuzimba ennyumba ya Mukama eri mu Yerusaalemi. Era okumaliriza nti okununulibwa kw'ebyafaayo kuno somo ki? Essomo ly'okununulibwa kw'ebyafaayo kugamba nti bebana abantu abaggibwa mu buwaŋŋanguse era baali mu kaseera akazibu era obulamu bwabwe bwali bufaanana ng'obwaffe ffenga abalokole twava mu nsi okujja mu kkanisa nga tulowooza nti okukkiriza mu Yesu Kristo buli kimu kijja kubeera kirungi tujja kubeera awo nga tuli bagagga nga tulina obulamu obulungi era tewali kibi kijja kutuukako naye si y'ensonga eyo obulamu bwe bumu era wano Katonda kikyagezako okutusomesa oba okutuyigiriza. Ojjukira endagaano ya Dawudi egamba nti Mukama Katonda ajja kubeera mwana w'abazzukulu ba Dawudi era Mukama Katonda n'agamba nti sijja kubaleka nja kubeera nabo era we basobya nja kubabonereza nti we banasobya nja kubabonereza. Tewali kikyuse mu bulamu bwaffe nti okujjako okuba nti Mukama Katonda ye taata waffe era ali wamu naffe naye we tukyama ne tuva ku kigambo kyo atubonereza naye abantu abali mu nsi tabafaako tabaliiko kiringa abazadde bo bajja kubonereza ng'okoze ekikyamu
naye tebajja kubonereza mikwano gyo oba bamulirwana abaana kubanga si baana baabwe. Kye kimu ne Katonda ayita abaana ba Dawudi bokka ne bazzukulu be abaana be kubanga era ajja kubabonereza kubanga abafaako era kwe ekisuubizo kye yatuwa kama Katonda. Mukama Katonda tasobola kubeera na kibi, Bayibuli weegamba, naye Mukama Katonda ayagala okubeera naffe. Olaba obuzibu? Mukama Katonda tasobola kubeera na kibi, naye Mukama Katonda ayagala okubeera naffe, naye tuyina ekibi muffe. So Katonda kiki kyalina okukola? Alina okuggyamu ekibi ekyo okuva muffe munnamuffe, era okuggyamu ekibi ekyo alina okutubonereza, alina okututendeka, alina okutugezesa. Aino kole bintu ebyo byonna. Ekyo kye kisuubizo kyaweebwa abazzukulu ba Dawudi era kye kisuubizo kyatuwa. Tulina okukyebaliza Katonda ekyo. Tetulina kukyemulugunyamu. Era mu Bakolinso ekyokubiri 6:17-18 egamba nti kale muve wakati mu bo mweyawule bwayogera Mukama. Sote mukwatanga ku kintu ekitali kirongoofu, nange ndibasembeza era nabeeranga kitammwe gye muli, nammwe munaabeera gye ndi abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, bw'ayogera Mukama muyinza w'ebintu byonna. Aleluya, abooluganda. Era Mukama Katonda agamba nti abantu abava eri ekibi Mukama Katonda alibeera taata waabwe. Era ekintu kye kimu kiddibwamu mu kubikkulirwa 18 nnya nti nawulira eddoboozi eddala okuva mu ggulu nga ligamba nti muve mubo abaana bange musobole obuteenyigira mu bibi bye era okufuna obusungu bwange. Ekibuuzo kiri nti tukyavaayo abooluganda oba tukyalinayo ekigere kimu kiri kiri mu kibi, ekibi ekigere kirala kiri wa Katonda. Nti tugenda mu kanisa kulwa sabiiti kumakya, sina lunaku lulamba kuva kumakya mpaka saawa nga 7 ne tumala ne tuddayo. Era ekyo kitegeeza nti tuli bazzukulu ba Dawudi mu kaseera ako kokka, era mu kaseera kali akalala Mukama Katonda asobola okugamba nti sibafaako era sinza kubakuuma. Kyetuufu ekyo si kyetuufu, si kyetulina okukola. Tulina okubeera okwenyigira mu kubeerawo kwa Mukama Katonda mu buzadde. Era mu Yakobo 1:18 egamba nti olw'okuteesa kweyatuzaala n'ekigambo eky'amazima tulyoke tubeere ng'omwaka omubereberye ogw'ebitonde bye. Tuddayo mu Samweri 2:7-15 nti nja kubeera taata gy'ali era alibeera omwana gye ndi era wasobya nja kumugolola n'omuggo ogw'abasajja era emigga egyo egy'abaana b'omwana w'omuntu era naye okwagala kwange tekujja kumuvaako. Okwagala kwange tekujja kumuvaako nga we nakujja ku Sawulo we najja mu kibi. Mukama Katonda bw'atyo bw'ayogera. Era nga bwe nagambye nti akaseera ak'okubonaabona kajja. Okugolola kuno, okubonereza kwa Mukama Katonda kukulu gye tuli nti okubonaabona we kujja tekijja kuddamu kubaawo, ekyo tekijja kubeerawo. Tujja kubeera ku lwaffe mwezi ennaku. Era katulowooze ekitabo ky'engero kye kitusomesa nti mugende ku kiswa nti gwe Sirogaadi. Era katusomeyo tulabeyo, kigamba nti genda eri enkolooto gwe omugayaavu, lowooza empisa zaayo obeerenga n'amagezi. Eyo terina mwami newaakubadde omulabirizi newaakubadde omufuzi, naye neyeterekera ebyokulya byayo mu biro ebyokukunguliramu nekuŋŋaanya emmere yaayo mu mwaka.
Kano ke kaseera kechisa era kino kiseera kya ndagaano mpya. Naye winter ejja obunnyogovu kaseera ak'obunnyogovu kajja. Era akaseera ak'obunnyogovu ke kaseera ak'okubonaabona. Bayibuli etusomesa okuyiga okukolooto. Tewali ayina kugamba kukikola naye olina kukikola kusinziira ku magezi go nti mu kiseera eky'omusana ekiseera eky'okusiiga kuŋŋaanya emmere nga nnyingi era ekiseera ekyo kyeyawe kijja oba eky'obunnyogovu we kijja obeere ng'olina emmere emala kitegeeza nti olina okwetegekera olina okufuna okuyigirizibwa kwonna kw'olina okufuna kati mu kaseera kano era tulina okwebaza olw'empisa Mukama Katonda gy'atuyisaamu nga kyali kiseera kya musana nti n'olw'ensonga eyo nti ekiseera ky'obunnyogovu we kijja tubeere nga tuli beetegefu kubanga kyekiseera eky'okubonaabona tuleme kubeera nga ensolo endala nga zibonaabona nga ziwankawankwa nga zigezaako okufuna ekyokulya. Lino ly'essomo abazzukulu ba Dawudi bye babadde batusomesa olwaleero nti tulina okwetegekera ennaku ezisembayo era mu ngeri ey'okukola eyo engeri y'okutandika kati tulina okujja eri Katonda ne tweyanjula eri Mukama Katonda okufuna emmere nga kyekigambo kya Katonda okufuna okuyigirizibwa okwo n'empisa tusobole okwetegekera ki ekijja mu maaso mu nnaku ezisemba era nsaba nti ffenna tujja kufuuka abazzukulu ba Dawudi abatuufu amiina katusabe. Mukama Katonda wange tukwebaza olw'ekisa kyo n'okwagalako tukwebaza olw'empisa n'okulungamya era n'okutereeza kw'otuwadde Mukama Katonda wange era tuwaayo okwebaza kwaffe Mukama Katonda wange gy'oli tukusaba Mukama Katonda wange otulungamye mu kkubo ettuufu era we tusobya Mukama Katonda wange tuyamba okuyiga tuleme Mukama Katonda wange okuddamu ensobi eyo era tukusaba Mukama Katonda wange twanguwe okwenenya gy'oli Mukama Katonda wange osobole okuggyawo ebibi byaffe byonna mu mitima gyaffe tusobole Mukama Katonda wange okubeera naawe emirembe gyonna. Tuyambe Mukama Katonda wange okuyiga eri enkolooto Mukama Katonda wange okwetegekera ennaku ezisembayo. Tuwulidde ennaku nnyingi emirundi mingi nti ennaku ezo zisembedde Kitange. Naye tukusaba Kitange nti ekigambo ekirala kyonna ekiyita mu matu gaffe era nga tusaba Mukama nti omwoyo gwe ajja kulungamya emyoyo gyaffe Mukama Katonda wange tusobole okuyita mu nnaku ezo ez'okubonaabona Mukama Katonda wange. Era mu kaseera kano twagala okwebaza n'okuweeyo Mukama Katonda wange kwe tuwaayo era nga tukusaba ojjukire emikono gyonna egiwaayo Mukama Katonda wange era giwe omukisa gyonna gireme okuwankawanka era okubulwa nti wabeerewo gibeerenga n'ekintu eky'okwenyumirizaamu era eky'okwebaliza Mukama Katonda wange. Era Mukama Katonda wange tusaba onyumirize mu kuwaayo kwabwe era twebaza Mukama Katonda wange nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo. Amen.